Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne guntujja omukwano. Leero njagala otegere nti wampamba, wotoli siryasenywa, nze sebaka nyabo. Erinnya lyange nze Kasule Derrick. Neebaza Katonda okuba nga bamutusiza ku lunaku weluti, kubanga abangi balusabirira nabamu ne batasobola kitu, tebatasobola dufuna. So nsaba Mukama amukulembere mu buli kimu kyonna. Mukama yeebazibwe and congratulations. Amannya agange nze Waswa Augustine Buwembo, era nga njagala okugamba mukoddomi wange ne muganda wange ti play and work. Amannya agange nze Kawoya Robert Buwembo, tebajjukira nga nze muko omukulu. Nebaza mukoddomi wange oyo olw'okutuukiriza obweyamu. Amannya agange nze Nakato Ruth Nalukenge, nga njagala kukinga success ku bagole ba leero. May God bless you. Amannya n'eddoboozi Buwembo Nakito Jackie, ndi musawo mutendeke, nga njagala okukulisa baaba wange n'omwami we beebale kutuuka ku lunaku luno olw'obuwanguzi, era nga nsaba Mukama akibatuusizaako, abakwatize wamu okufa kwe kulibaawo. Praise and thanks unto you, Lord. No doubt. For all the things that you have done. I'm grateful for your love. I give you the praise. What a wonderful, wonderful. Counting my blessings. I just can't keep it to myself. Eh, bono barozere. Mukama asiimwe. Semereirwe muno kubarora, mwebale kwija abagore baitu Adyeri Abwoli. Ha! Semereirwe abazaire baitu asaidi ya George, abazaire baitu asaidi ya mukyara waitu Ane. Mukama asiimwe. Ane, tukwagala nnyo, webale kujja mu kika ky'enkima. George muto wange, erinnya erya last born lyamulwako nnyo. Ana, oyinza okuba tokimanyi, buli we twabeeranga nga tumuyita last born, naye nga tewaliyo ba last born. Lwaki? Twamwagala nnyo. George mwangu nnyo, ye muntu gw'oyita essaawa yonna n'akutuukako, ne bw'obeera mu buzibu ye taligaana kuyamba. Ana, omwami bwotyo wandimusanzeewa okuggyako nga Katonda akoze eki akiyimiriddemu? Olwaleero ana ofunye ekisumuluzo, wiiki yaffe tugimaze bulungi. Mukama mulungi. Amannya gange nze Baguma Vivian Simoli Apuuli, nange nze mukulu wa George. Amabala gange Sirero Patrick Smoli Atooki, mukulu wa George. Abooluganda mwenna, nsanyuse nnyo okubalaba olwaleero. Erinnya lya Mukama lyebazibwe era ekitiibwa kimuddire. Amannya gange nze Simoli David Asaba. Kyemmanyi ku famire yange, famire ya bantu bakozi nnyo. Tuli ba inginiya kumpi ffenna nga bwotulaba wano, inginiya wa kino, inginiya wa kino, inginiya wa kino, inginiya wa kino. N'olwekyo nembeerako n'obuzibu bya inginiya, mutweyuniranga. Saagala mugambe nti oba alumirewo nnyo okutuukiriza bino kyakoze olwaleero, naye mwannyinaffe yonna lonna oba wannyonnyodde, twamukazaako n'erinnya erya last born. Ndowooza bambi naye n'afuba okutuukiriza ekyokubeera last. Asoose n'atulinda ffenna ffenna ne tukola ki, ne tumaliriza, balabye nga tuweddeyo, naye n'alyoka ayingira mu ddiiro. Naye njagala nnyo okumwebaza okujja. Sister wa George. Birungi Mebo, muto wa George. Asima Lilian, sister wa George. Agaba Herbert. Amabara ni Isingoma Tom, ndi mukuru wa uwo mugore George, kandi akayinuka yafuukise nnyo. Omutabani George, weebaza kaweefube gw'okoze okutuuka ku kkula lino, weebale nnyo, weebale ddala. Neebaza bonna ababadde ku mukolo guno, abazze ku mukolo guno okutusanyukirako, mwenna abatubeereddewo okuva mu kyaki, okuva mu nkiiko zonna ze twakubanga eka ne wa Mwami George. Mwenna mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abagenyi baffe mwenna tubeebazizza okutusanyukirako. Njagala kusaba baganda bange bano buli omu yeeyanjule mu kiti kye, asooke ne mwami ono. Abagenyi baffe mwenna tusanyuse okubalaba ku mukolo guno ogwa muwala waffe ne mutabani waffe George. Amannya agange nze Kalyesubula Lawrence, sijja kuddamu mukulu wange byayanjudde nti bamaama baffe, bakadde baffe mubalabye. Twebaza mwenna abagenyi baffe mukolo gwa leero. Ndebaza abagole abatukuŋŋaanyiza wano, era tusaba abantu bonna naffe bwe tunaaba tukuze naffe mujje, era tusaba mukuumagane, obunaaba busobyesobyemu mwekwasa Mukama Katonda. Mukama abakuume. Mutabani waffe, nkwebaza byonna by'okoze, weebale nnyo, weebalire ddala. Mukama akwebaza olw'olunaku luno olwatuwadde olwaleero. Yateekateeka bulungi, kubanga ennaku zino zonna enkuba etonnya, naye olwaleero tetonnya. Ng'emanyi weesige Mukama mulungi era mwesigidde ddala. N'enkuba n'esalawo neega nti sijja kwonoona lunaku lwa mwana wange. Bebi ate mugole. Mwesige, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nkusaba kati oyongereko okulongooseza ddala, osobole okukuuma Aneti obulungi ennyo ennyo ennyo, naye asobole okukuuma. Bw'omwagala naye ajja kukwagala, bw'onoomwesiga naye ajja kukwesiga, naye ng'ekisinga kwagala, ekisa, obugumiikiriza n'okusonyiwa. Ninyowe Edward Mulindwa Apuuli, musajja wa Kabaka. Nyowe ndi isenkuru abaana abo, kandi ndi nyina rumibo. Ningonza kusiima muno abakulu bagenzi baitu abatuzaalire nyina abalongo Anet. Mwebale muno. Abazadde be baggaddewo speeches, era ng'oluvannyuma ne wabeerawo okusanyusibwa okw'enjawulo. Omugabo gwa Yesu we! Haleluya! Basaze keeki yaabwe ey'embaga ng'akabonero ak'obuwanguzi okutuuka ku kkula eri obufumbo obutukuvu. 199 2 1 0. Nga nefunyafunya ng'omujazi mu bunjo. Mu kutandika wali kuzannya buzannyo. Sonko kati twakula omukwano gwatuka ne ku bwongo. Yeah, yeah, yeah. You and me, love, we're a star. Synchronize out, chanyagiti kamba nani. This love gone straight. Congratulations Ann n'omwami wo. Ann, webale nnyo okwagala Sharitas ya Clinic, webale nnyo, webalire ddala. Mukama bateremu obwangu mu maka gammwe. Nyumba ya mayinja nakomerera misumaali. Ah, your love is so original. So original, so original. Eh, byonna byenkola kola signal. Signal, signal. Omukwano gwo nga gutamiiza. Ah, amapenzi go nga gatawanya. Ah, omukwano gwo nga gutamiiza. Ah, amapenzi go nga gatawanya. Ah, I wanna feel your body, tattoo your name on my face. You're so tempting. Buli bwe nkulowoozaako nfuna ka smile on my face. Leka tubakuwe bave mu race. Singa mpandikira formula, nensembera kumpi awo nomponya binocular. I'm a student yakubiga ng'onsomesa plurals, onsomesa singular. Maybe our love is never to rest. Oh. 'Cause real love is meant for the best. Right now, omukwano, engatto gyoli mukulaba, nkugamba nti engatto zino gwe mukwano ez'ekigole osobola okubeera ng'ozifuna ku Kato Sales Center. Bw'oba tomanyi Kato Sales Center weeri, nkubira essimu, nja kukulagirirayo, naye ng'ali wali eri ku gundi ku Skylight Shopping Arcade awo kumpi ne Mini Price. Otuukayo n'obuuza Haji Kato. Haji Kato alina engatto. Katugende mu kye bayita wedding album yaffe, mukwano, nga gwe kennyini ng'osinziira ewakaawo mu kisenge kyo osindika ebifaananyi byo ebyokukyala, ebyokwajula oba ebyembaga nga tewafuna chance, tubikulagira n'eddoboozi gwe kennyini kwena okubyeyogerera. Leka tukutuuseko wedding album okyali mukulaba Okwanjula n'Embaga ku Delta TV. Tukole. Sharita, mannya gange nze naye bale Jacqueline, naye nga nafuna nereyakyaliya. Nebaza omwami wange Abdala Kalamba, yajja okukyala ewaffe ennaku z'omwezi nga 3, mwezi ogwokuna. Nebaza bazadde bange, nebaza maama wange Ninsima Joyce, bali mu disitulikiti y'e Luweero, kyalo Kabunyata. Nebaza omwami wange olw'okujja okukyala, nasanyuka nnyo. Nebaza ne balamu bange bonna.